It's so hard to explain what I'm feeling. We went to Banubanyu. Never DC was firing squad, it was our queen. Liste jibategeka egenda abantu abayekera abakolachi erinnya lyange mulundi ogusooka baalisoma emirundi ebiri nga ndika mpulire ku radio nawulira nga tebannasa bagamba abantu abakoze ebikole biro biki biki bajja kulamula bakola nga erinnya lyange mweriri mungu yamanyi bagenda okuleeta ebintu bamaze okubisoma mu luzungu baagala obivuna mu luswahili Kole sa babwe ba Burusaili. Ngoba kwa kuvunira muswahili. Jumba masagazi. Ngwa ngurale pamani sekutale, ngwe education tane bele ministrate. Ore, ari mu jumba masagazi mukuru, akese na bisomza ro kumusoma sa kibwe. Yero kulinya rona kankano badali simu. Ah, abuya tu kangabunira baba akore ibintu mulisi, erinya na alijawo. Yokka Bagando put the Moksman and Manyag, Agaji, the city. Baganga takes Saw in Angry Jibapa Panga, Babaga Putavan, Gashizuga, the Tama Badim, Naru, Bokola, Mungiri of Gavagar, Kuranga Fuj. We went to a room, Bishop. He just told my dream. Anything like the Soka Yarim. A chance of Yamuga could do Kamuguanga, the chance of Yeram, Eregion named Munyaka to undy no wins. Kuanga with Maloku Tamba. Ngatumaze okuziika kitange wiiki bbiri ne bajja bankwata. Kaakati bankwata nali ngenze ku bbanka awo bwe bansanga ne bankwata. Nali ngenze ku Uganda Development Bank ne bankwata. Nali ngenze ku byante zinyira ente z'ebikibiki nefuna naaka nebyebye. Kwogeraganya nabo tulabe njagala looni ya nte zange. Nibankwata. Ayankwata nangamba nti gundi yakwetaaga Inspector General of Police. Obura. Obura kwetaaga. Oli nga Inspector General of Police akwetaaga nga mwikazi mu obura nebantwala. Ne ntuukayo. Aga nti Sheikh Osuloti abadde gani muze. Naga nti sinze nkwetaaga. Chief Arm of Staff. Yakwetaaga. Era bako. So, I can't get I'm not going to get into it. Gagare chakamre abari muzuzi batu gambye nchoina sente nyingi nyo wano nebweru wa Uganda ambwante otyo ayi batu gandi o secretary za government yef ogendo jinuna ne munshizaji zaba walapo ato soma ne dua ezo kusura government akati bakutwale ruzira tuse tinamalo kubuliza Mbanze mu kuogera. Naga da ah pansi mama ne yote wachi kwachi kuwe. Olina mu kuswaira oshe. Mize. Okubera munoji. Oluswaira oli wa. Oswaira ndumaye. Oye. Tugende mbaso. Kwa twali ruzira tusere na mara kubuliza. Wachi kuwe ruzira. Paka taona. Kwanza asante sana. Era gwenti. Infema abantu ngabafuna muuli nkamulege omukuti. Bamukuti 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 bamukuti. Yana li nyamba de chwali mudala kaza nga bulungi ne ko bulungi dala nge se kunga nanga ku central police wa jura abantu kigeze ko mwana byava dda ku bintu tula bako no bantu eyo jura nga wa jura abantu zibe sawa ndo zanga 10 10 na kitundu eza kongeza ewe mge to bazi je mudda ku fira zije ko makoti gaja chi ah nga Gundi we oburajja Inspector General of Police na kulira gundi Special Branch. Hold it, ngawajja. Aganasi bamwita aganasi. Ngawajja. Bakuje mu kadupu lwe. Wabise kamulega ikwapo. Ikapa. Ofuluma nga abantu bonna batemamiranga bamaini bagenda kunzita. Ngwasigala abantu baka ba baka ba. Ha.
bakutte bushi bakutugana bakusula ne mu nshigo nga bantwala bwenda okulanga tugenda nairo mashon bakuwote nga toka nga nvaamu nga tuyingira abantuza nagenda okutuuka mu kisenga era abasirikale abamuminasa ababadde ku bulange nga batudde bwe bati nga atuula awo nga nsirika waite dakiika nga ttaano nga amini avaayo ng'ali mu ngoye zino ez'emizannyo n'ettawulo agikoze bwati nga gyesuulidde agatiseeka nze mbaddeyo mu manga mu indasitule eriya nga nkola emirimu gyange ne bajja bambuulira nti seeka bamukutte nti ogenda oyonoona gavumenti yange mu nsi z'abuwalabu olina ne sente nyingi nnyo ebweru mu nsi z'abuwalabu eyo osoma n'edduwa z'okusuula gavumenti naye njagala okubuulira nti okusuula oba gavumenti oba osoma edduwa oba tosome nze olunaku lwe ŋŋenda okufa ndumanyi simanyi omwe lwe ŋŋenda okufa nje ndumanyi eyo otawanne bwere kiri kyebagambye nti ogenda oyonoona gavumenti mu nsi z'abuwalabu ekyobalimbye ekyo tukiriimu ezo bagambye nti olina sente nyingi nnyo mu buwalabu oyinza okuba naye kabagambye bakole investigation balabe naye kati nze nsazeewo bakutoddeyo ewuweeka awulira amiini oyo okujjaku okwepanka n'obukwekuzayi buli kintu kyona nze nali seekawe hii ne bakazi baabwe nze nabamuwanga naye abamu ne nnyina asa nze namuziika nali soroti nga ngenze kulambula mu biseera bya namwe ebaffe n'atumira asa afudde ne tulinnya ennyo nyini tugenda tuziika asa arua nga seekawe baalina seekawe mu magye naye ng'omuntu friend ogogire ne amina n'atuuka ngaayagala bagala okukolera asa hijja nze nagenda ne mukolera hijja ng'amaze okufa ye mushiru we gwolaba agira aŋŋamba kati mwenze mugira nga bonna nde bamala okutuuka beekola bati kaakati ng'agamba ti naye gwe ddayo ewuweeka nga muga naye nkubuulire your excellence nze nkooye ebigambo byammwe wallahi wendira nze nkuuya ebigambo byammwe naye saagala kuva mu uganda nga balabe batolokamu baddukamu bagire banzirukamu nsobola okuddukamu nesente esobola okuntwala nziina n'ezokulya nsobola zifuna abawalabu basonyeza okunyamba naye nze njagala okukkiriza emu kumbaviire mu uganda yamu mukole bemwagala kubanga nkuuye kitange nnaku meka muziise otege abamu abamu sebaga ndi bantu bo ate kati ku dakiika ttaano tebambonyabonya mubitagira ki wawa abantu sente wano bayinire bagoba abantu kola sente nkola zambi kiwe mbanga nyina sente mbaini mwanisa busanyusi omuntu agamba nti mulombere alida ajja abyogere nga neeka mwana nyo gagati nga wuli gundi we kakano kagwane otege agamba ti we te mwana wakuba kusasema tena wona sema niri wanyamaza nga gati nze byamwe bintami wentera bintami ati we nga amira kati awe rudi nyumbani kwenda kikoyo nyumbani nga nfuluma aganasi yafuluma nange oyo especial brand bwe tutuuka ebweru ngaagati kanzije ngaddayo munda kakati mumanyi kyayimiridde awo bweru kuninda ku mmotoka nvubuka mutabani wange nasomesanga ekibuli ayubu hassan yali ambasadda wa uganda e libya nga ayubu hassan ajje agati muzeeyi wange kiki wano nga mubula ngagaa nti ate lwaki oyimiridde wano tiati nindaga nasajja ntwali nti bwavayo n'ekiragiro nga bagambye kutta ekyangujanguja nga nyingiza yatugenda nga nzijjaku aganasi bweyakoma oba yasanga ate wallahwa nga nzizayo nakasonsanga eduniya yo neekuŋŋanya awo bamanyi nti bagizeyo mazi mungu nampa nenjirayo nenzirayo kya byonna ebisinga byali bya bulimba lwa nsonga eri emu mu gavumenti ya Amin nayina mumikwano gyange ddala yali akulira ebyeddiini bamwite Sheikh Hamisafi nga yakulira eddiini mumagye gonna oba katukyomposa bonna nga yabakulira Hamisafi nga bwe tusula kumbi twawuka ne saa mukaago ogwekiro nanzizaayo eka n'alyoka adjira ki bwati buddakiika ye bwava ku mirimu era amala kunoonya seeka ali luddawo
ngawaluwa mula mvuka gundi gundi no parking yali gundi we Masaka governor we Masaka uwe mkwanu gwange nambimu eranga mwabira mkampa tutambula ameka kuganga bizibo gama ita tokole bintu ibirala echo chari chavulimba sina na duwaza ngile zi numba ngele chitange mwaka ita rumba duwaza kuja nga tibiri echo kubiri senta inanyi senta na inanyi ni kwa kaunta yange mkampala mchisele echo au kubanku watia nga nina fixed deposit milioni na abili mubili fixed deposit milioni abili mubili zi kisele echo nga dole ya mtuwa lumeka eranga mu Uganda muna muna nebo babuza abasubuzi mu Kampala engwezo ezaba kyala bazigula wanga kwaine duka she ee nga nze basubuza eduka bayita trust and peace nga nze basubuza eranze seta nga kubintu mu container nti biri mu mbasa nze napangisa nga Uganda yala ini wano na nyibiri sana zigena zileta ji nga zite ebintu byanga ne basomba ne bateka mu store over me bampa cha nanga biri umsoro bonna basubuza Kampala bonna sisubula subula yabwe yana na Uganda line njiboki nga tumwezi guno ileta ki eranga mugendera mu abantu babiri muto wangu na yafudde no mwana mulago haja madambira ne bagende Dubai kulay ebintu byange ne bapakira nge eliyao ne baleta atenyo nyine dengo mu asigadde nakusaba bamalayo beba bigwamu ne nkola wodi endala ode gabin bwe ko besubula era sente wale zina era sente nga zina bulungi nyinji kakati kibali tibalimu yani era bwabwe sawa jibanku atadurure nkomero amina yokande ke mukomera bagere bakola investigation obanga kubanga amina rose tinze sente ze nkola mpereza upote Tanzania kubanga ali mukwano gwo aha tisente zange nyingezo ndoza mpereza ani obote e Tanzania ne bakola bamanye ebintu biriddawa nyina ki nina ki ne bankuba ne bantweka eruzira musanvu munaana musanvu munaana ne bankwata ne banteka eruzira nga bamaze okunkwata kuli okwasooka ate ne baddemu nebaje nga bakulanga ki kuweereza obote sente ne bankwata olwo tebambuulya nsonga naye nga bataddeko ensonga baga nti information yo neri mu Uganda ebintu ekubula buli kintu kyonna kyonna omusajja oyo yagula ebintu nabibuza munze olegedese era sene nga bazira mu banka zijye baasooka kukwata omwana muganda wa Kirunda kivejinja kubanga banka gye nakozesanga baasooka kumugamba nti kale ono ne draft gyakozesa nene nnyo kiki naabaga nti ate ng'alina overdraft zizino sene ne bateekawo investigation okubuuliriza lwaki olina sente nnyo ne bakebo era ne bagambe nti ebintu kamulegeya kati sente zirayina ne bwogatta ne stoka gyalina ayina miliyoni 85 eza siringi million. Runa na gamba lule, ontaina msangu tinza kumusahu kwa tumfunana kubidu. Na mga ndi wabu msaji ya bakula zi, ndi omwana kwezi sente weziti. Nina kari weziti. Ode sabu, kakati umundu kwa tuandi badenga tuwe wazobu wa zaine, ama yumba muna mchivuka, gondaga guzi karimu. Ne sente kashi zizi na wezi, kato na mtika kumusahu. Sengati badenga tukuruwa kwezi baluni, tuani mungedi wa mwezi. Sente. Nsi nimio msiribu mchiri kufago na wako. Neri umchere neri mwa kumchere bi. Oguli niye washeko. Imwangi chebo. Umchere gwali guddayo. Ala nganyino mugakura manki nyina mayiro sabezeta. Nyine tenge bikumbi tana awaka. Benda bagere babigire. Ni babiruti. Ni babiyaza. Ne bagenda mu shitowa nga muri mu carpeti zino zo nazijudde ne ngwe za abasha. Kwisa. Kandi bagenda tukati uyu mugambo to musajja akola muri mbulunyi eno fitina nenga mintakirisa. Amini tiyali mkwano kwa mbote wa yali. Andi ulo biyono ni sisima hii ni sokuwa mwana kuta chitani. Aino mtene kutabuki ya ndela. Onalagia ni sene jiri kutu kutu. Nalagia ambasi mwanduwe. Yali mkamashi uba. Smule mahu sede zona zona. Zidewa. Zide kwa kawo mtabwezi za abulichi. Bazigabe. Sofana Allah.